abantu mwena wali ku Lifestyle Uganda bambi subscribe mumulabe byakabi video zange shamike zonna gye ziri munyumirwe. Thank you so much. Straight away nga bulijjo ngezaako bagamba nti Ugandan Lifestyle gwe mukutu gwa YouTube kw'osinzira okubanga otulaba awaswa Emmanuel Mbeere okubanga akutuusaako emboozi zonna zoba weetaaga. Olunaku olwo tulina omukyala gwe bayita Shamike. Shamike ono ngambe new artist on the block oba oluddeko? Right now, she didn't new artist on the block. On the block. Bakakumanya. Ole songe nyinyi nyinyi zigena maso. Omukyala ono Shamike, nja kutandika straight to the point. Oli mu gibaita? Cats music. Gwe musika wa fiye? Nedda, siri musika wa fiye. Gwe wagobesa fiye? Nedda. Tisobola bela musika woli. Musika woli. Tisobola. Kyenjala lenyo okumanya. Obadde nga oli ludda wa? Fiye wabereddewo? Mbadde nga ndi muzivuga. Zivuga eyo. Ya side soft. So naye nga cats era kyali waffe. Ajja n'abeerawo mitumya bikibiki. Era nga tuyambako mu ngeri emu oba endala. Kati twasazeewo tukiteke mu butongole. Yes sir. Nyingire cats music. Oyingire cats music. Njagala kumanya ebigambo nga bisatu. Omanyi bagamba egonyebera mazzi yinza okubako kyekugamba. Tuhulire. Kiki ddala ekituufu ekiri wakati wa cats ne fiye tubireko bubizi. Kuba kati gwe oli wali mu soosi. Kati nze mbagambe ki? Tubireko. Nze ekitugata ne cats. Strictly music. Music. Ebibye ne fiye. Maybe fiye go yinza okubaddamu ekituufu naye nze sina kye mmanyi. Yes. Kyenjala okumanya. Cats alina bunafu ki ng'omuntu? Cats? Nze nanze. Mani mukama awo leba ko kyomugamba alina bunafu ki? Talina bunafu bwalina omusajja oyo yasinga wa maanyi. Kubanga oluvannyuma lwa newunyiza nyo nti music bakusayiniza in just a blink of an eye ng'omwala fiye bakamala omugoba. Fiye yo yegoba kati siyamugoba. Be bamanyi ensonga zaabwe babula ebintu byabo tobinyingisa. Naye Shamike. Anyway, back abantu abashobagamba ku nsonga ya music wo. Ne future yo mu cats music. Oba nebo no mara meriba ebo wati ngoduka. Ate ku kyange kirala nnyo kyanjawulo. Bali ekyabo kyalimu relationship. Yes. Naye ekyaffe kiri strictly business, strictly music. Yes. Temuli family affairs. Ate kiri chidi tu bya contract ya bya intu bya mpapula bya signing mpapula ne nsaba abawagizi baffe mumpagire mwagire Shamike. Right now no bimba bu video buli tambula akasoka bakaita class akalaba kaita I'm in love kukaimba kwenyini. Lwaki oina mu feeling ya kaimba oyibanga waliwo adwozi mpuli dem ono sonyo chogera mpuli dem ko sound that sound that small sound of fee simani ngauri dem ne ngamba Muganda wange tunonya fiye second fiye yenyini nedda bambi buli omu eddoboozi li omanyi eddoboozi liba liri naye just simanyi naye nga buli muntu kati yamutunda n'eddoboozi liri tesobola kuyingira wate mu ddoboozi gyoli maybe muyinza oba muka element akafaanana yes naye nga sikikola intentionally mwolwatadde fiye twalikidde okulya fiye emiwunyo onfuna olwatadde fiye bati kati n'atandika okutema show zaffe tesigenda muaffectinga oba mumusitingira embire fiye olwamutadde bwe pa abalinga atema bivulu nga lwemwayimba bamutwalidde omukoti wakiwuddeko nti yali ne cats eno nga mujogaku wave launch oluli nga munaana ng'alali noyimba ehoyima nabiwulira oba muwamusetting dotalo olona lona kojoga toyimbanyi nti fiye tugenda musiba bamubanja bamubanja seti agano yimba ehoyima nga munaana nze sirimanyi by the way sirimanyi. Obadde ne mukyala Shamike basibule kama abantu bafe bali ku Lifestyle Uganda.